tugenda mu maaso kale omuntu awutabala gimodule eyo obadde otya kiki banyongeremu endala omusirusiru yamanyidde maama ate omukazi teri kimumenya mutima nga musajja kumwawula ng'akimanya amwawula bbeeyi nnene kumbe bbeeyi ntono maama bbeeyi ntono wowe omusajja bulijjo ngamba njagala ayina emmoroka nnyingi bulijjo emmoroka mwanjawulira maama ya musajja weewange gwe navumye ne mulangira obukadde omusajja ne mukyawa nga mmanyi omusajja gwe ngenda okufumbirwa ayina kyali talina wadde sajja bonna weebatyo tomusuubira kaakati neeri yamaze okukyankalanyaayo ekituufu tagenda kudda wa musajja efirimu katama ngera kivuga kanamba kibe kyakuyiga naye bw'oba abakazi bazigwamu nnyo oli atuuka n'agamba nti yafunye omusajja kumbe yafunye mpewo duplicate asajja b'ennaku zino abamu made in China mazima n'okiwa omutima gwo kumbe kiina omulala abananga akasajja gazibu kati nekyo kiri awo eky'obufumbo okubanga obufumbo bwaweddewo ekyo tekimulumye nnyo naye ate omusajja yamunobezza alina omukazi omulala ebyakoba tukaba nakaba sangula amaziga ggwe kadi yamugamba tofaayo bw'abanga yakunobezza yakwekyangiddeko tebabba mu bifulukwa naffe oyo gwe tulina okwezingako wadde kakiga mwavu gw'ate onodda ku street genda ogobe mukakakiga ewakakiga gy'oba ofumba laba nno so naive ukole ki oyina okukozesa omutwe golokoka ensi etaamye amaziga ono munne ng'amugamba nze ngenda kuyiiya naawe gwe ddamu ebyo egenda maaso kadi baayeeyaki balina okuleka ni bategeka obufumbo laba obufumbo bwe baagala oli yamugamba weemuyenga kumbe weekatanga kadi agenda okukoma weewaka yeyiwe waka waggale ashikana ikomoka oli luddawo nkomyewo eka sikulaba oliwa kakulimba muno naye wano muloji katale kakati ono abadde ku simu baamubuuza oliwa lindako omye yaleekanira mu simu ng'abali mu loogi essimu bagenze nayo ali mu loogi soka olindeko agambye ali mu katale oli n'agamba tuli mu loogi ali mu loogi naani ono agifuula bize abayaaye badduka n'essimu ne bagenda nayo kade batuuka wano ono n'abaako bwanyiga yanguwa badaga essimu omukazi ali mu loogi omukazi oli olubuto akola ki mu loogi omukazi ono ayinza okuba wamma nkiraba kati ate omuwura kwalyo mu loogi omukazi emisana mu loogi bwemba ngenza okuyiira emisana aba mu loogi kwe kumuwa mukene n'atayomba kumba aba yalidde dde ebifi nakkuta kati omukazi agenda otuuka baye beefuula abalwana ono yeefuula abakubye mbw agibajjeeko wamma kwata bankudde badde kinkudde mmeeme maama kinkudde mmeeme kikutte eri bannange weebale nnyo munnaye kunnyamba kankweyo n'ettaano kumbu unaabadde ne bali kabadde kyakabadde wano kuba tulabye oli amugamba nyigamu ennamba yangu ya message kati ono message yatuukira wuwe ng'omusajja amugamviira ku mukazi bamulabula naye ng'abayaayi be babbye essimu ne batandika okgenda nayo oli ne yeefuula alwana nabo n'agibajjako n'asindikirako message kati ono kye yakola kwe kuba essimu mu kyalo leeta maraya n'amugamba maama go wanfunira omukazi era kati esaawa zinali mu loogi omukazi bampereza message oli aŋŋamba bali mu loogi hano hakinjire omukazi nzisanze waka yafunzeewo wasibe omukazi bampereza message oli aŋŋamba esiva ku mukazi wajja kuntuga kayikiraaho twala eri mwana gwe mwana ono akuleetera ayina emicweni byowamu omwana twamujja maka matuufu nzoyikyano leebe maama jangu obalowooza nkulimba jangu eka oli mukogera ne brother ayine kumbe bwannyina leeta njogere ne brother kwakuleho kwata mwannyoko naye sagala bya mwannyina ze tuli mu kintu kirala nnyene waka wagize ebyo mbeere tabuse ayine baba nzija kummula laba ekyalo je njagala kujjeeyo kafukamidde nga kabuuza muganda waako naye ng'ajjukira omukazi ono naye yagamba alina okutaama alina okweddiza ayine
Aine yamwagala, Aine n'amuyiwayo. Kadi ssebo genda okuva eyo. Yasibira mu ssabo. Gwe. Bajja kujja. Yakungolaki. Kasire John Bosco, oligino nemuzi. Tumujjukira mu jini ly'entwetwe. Kaluma! N'ayita bajjajja. Nani? Watu baba. Tuse baba. Kuno wa piki. Jajja gira ku piki. Kalulabi. Jajja wa piki. Mutawana ki? Kano. Ekigwishiza. Kutabala nsonga. Uliriza. Tabangula maka. Kutabangula. Atena mutu. Balina ebika by'amayembe waliwo liri lye bayita tabangula. Kadi lye litambulira ku piki tabangula. Kaakano. Mwana mwana kola bwo. Aina munezi gwayagala. Omwana yawaabye ensonga ze. Kyekikuleseza. Kale nakawala kaliyo. Baba. Basindika ejjembe ligende maka aga Aine litankula omukazi aliyo aveeyo onasobola okufumba. Agala. Kabe. Kale era mvuta agende. Bereta mawe avuga picha ate byese tomuwaga bajaji. Tofanyo. Gana amalago. Musimbe kalimanywera. Ampelekese. Nakumamu. Sikia. Yo. Batumye ejjembe lya pichi. Ngabo falakira. Ebigambo bino. Kadi ono alina okwerekereza ebigambo ku jjembe eryo. Falakira bino. Aine bamuyitira ku bisambi. Bannange n'abasajja mubeera gye mubeera naye nga muli mu bisambi muteetera. Tugenda maaso. Yakatandika omusajja agwana mu kaleega. Agende. Yatandise ddi. Kati maama bw'atuuka Aine kye yakola. Ng'amugamba ni maama oyo mukazi mwenzi. Bampereza message ng'ali mu loogi. Bambi mukazi watwannyonnyola. Nga bwe yabbiddwako essimu. Abayaaye ne badduka naye omu n'amuyamba n'agibajjako. Twala eri eno message ani yagiwandiise. Omusajja yaŋŋambye bali mu loogi musimanya amaze tuuka gy'alaga batuuse yonna batuuse kati nga ŋŋamba mbw ate biki. Oli yaŋŋambye mbw ajja kuntuga nze nina agatugwa kumbe n'omukazi yamukowa kulwadde amanyi n'akasajja nabo abaako waafunira akayiringito mu busalawo okwe. Mwiho makagishana mama. No kibangu bya Ruhanga family yeye n'abantu abetegerize. Agende. Makagende karasiru. Bano bali eno bakumamu. Kati eri Aine akalambidde. Kumbe bali eno bamuli bubi. Njagala budu. Ndukale makago. Oba mararo. Tugenda maaso. Sichamweta gwacha ave wana imuka. Yatandikira wo obo omukyala. Mama yakanda mugama togoba mukazi. Abantu yagala kunkola. Neda mama. Yukira mama yamumufunira era family y'omwana yamwesiga nnyo. Olubuto si rwange. Nagandi oyo omukazi namulabe n'olubuto luyinza okuba terwali lwange. Aine gye yalujja afuluma ave wano. Tadda genda. Mukazi wabula mugamulidde mu omugera awo omukazi ali lubuto. Nimbera ntana marayo. Sajja kiki bannange. Genda twala amalala g'obwenzi. Nakanyiga. Kumpe n'emmindi etabudde emmindi. Emmindi etabula. Emmindi ng'etabula. Mukazi wattu. Agumidde embeera bannange abasajja. Mukazi agumidde embeera baleese muke n'amulidde. Yawulira nga tabitegeera. Kamunguluze n'amukwata. Kamunguluze. Nabanga ali muyingini. Kumbe mindi ye muwuzumya. Oweza omuntu yagudde mukandi abo basamu kumbe babake mindi. Mama yamugamba yagala kunkuba. Mama sigwe ndi omukazi oli abagenda. Ne mwana gonswaziza nnyo kati abantu beri ngenda bagamba ntya. Bagenda gamba nze nno omwana w'empisa embi. Oli mubi nnyo. Message bagimpereza tomanyi kusoma nji kubikulire oba olowooza nkulimba. Omwana wabandika mwiho mu makagishana. Namugamba onzise busi. Era mama yashawa nnyo mutabani we. Kubanga yaleeta omukazi oli n'amugaa kyonna ekibangawo guma. Lwaki bagamba nti obwenzi bubi? Tuba tuli awo akomyewo. Watu. Ngata wangu te. Siwakana. Akakazi. Sasa sanye konna kagude daru. Natuli mwangu. Ulire ejjembe bwe lyewaana. Kulikuwa ne kuzanya nakwagala. Akachi. Ulire ejjembe lisanze tedi wabadde weerere. Gye lyakoledde wabadde weerere. Kyova amayembe agamu gagenda ne gaddanga gakaaba.
nga baga kuwanywereza bunywereza naye abadde weerere n'abantu washu nikotoka mutero kumba amaka gasasise mama yagenda yechanze Mukazi malaya. ono yali kukimu omukazi malaya kakati no tugenda okuddako eno ew'omugagga Yirije Omulala. waliwo ew'omusawo bagamba ono omusawo akola nnyo Mugambe baba talina milioni 2 agende. bantu balina ebizibu n'ono ali ku ssimu ali ku bizinensi Wata nayalese. milioni 5 zatuuse 5 muziteekeyo takyatereka mu banka atereka mu kasenge banaye musawo na nyambye sente ziyika buyisi ziti kati ezo milioni 5 ziyingidde abula musawo nankolera Ankolid. sawo omulungi ono badde siri nnyo obubi mu ono aganze kyange si kya ssente ndye bizibu byawaka naye amaka ge gonoonese kati kumbe laba ensi mwe tuyimiridde nange namuwulidde dda ye jjajja Tomulaasi n'omukwano gwange yandagiridde wano nagamba naye nga simu omugagga yafunyeemu obuzibu Yaja kaleko. Olabye enjogako? Business yeyinterese. Leka tuwotuse wano. Yaja kaleko mwesi. essimu eno kweri era erina agiwulira ate ng'ovudde ku ky'omukyala naye nga nze mwennyini ng'omuntu sirinaayo mwana ekyamuleese mbeera ya waka naye ati omukyala afuna olubu omukyala yafuna olubuto n'alugyamu teyakoma kugyamu lubuto n'anoba Tweralikira. ebyo ebizibu Yaja kaleko. jajja kaleku byakolako wano wootuuse oli ku mugga gwa kufuna ogenda senooyoola emikisa kumbe essimu eri bagimuteze ono yeefudde kasitoma yazze okwebaza emisambwa ono ebigambo ebyogerwa byonna biwulirwa olaba we mutuuka mu balogona buli kimu nga bakuwulidde dde bakuteze akasimu bizinensi ekya ssente Jaja mwesi gono. Olaba nze ono. Nze okwebaza webaza. Omulala. takyasaba kadi wamala okumanya ekiruma oli mwana n'ayita ddako gobeera ali batuula awo olowooza bazze kujjanja kumbe bakongozi oli n'ayita emanju jajja weebale nnyo emikisa gy'ompadde musajja atunaayingira owange baaba ebintu byo bibaaba ebibyo bintu bikulukuta bulala Oyina omwana ku nsigwe. ng'asooka amunyiga eppeesa erisooka